People power, our power. Wakati wafe Katonda, sisters, abakungu kupenego, wanyito kupetangude, wakubanjo, bageze betegula mpola naye olunaku lukulu nnyo eri muganda waffe Nyanzi eri ffe mikwano gye baganda be ne bakola nabo kyova olaba nti tetukoowa era tunyakukoowa kasebe banyawo oba akabayagala okuleeta olwaleero si bwange kawange n'enju yange njagala kusooka kugendera obubaka sebo omugole waffe mukulu Nyanzi natikiddwa obubaka buno okuva ewa mukwano gwange era mukwano gwo omulangira David Kintu Wasajja Ssaabasajja Kabaka tasobodde kubanga federo naye yamusabye buno obubaka bukwase omuntu yekka abamukwatako abamulabako yemmanyuyenka samuzikirize bweretereke nyini mukukwasa natumye bayozereze okutuuka okukola lino ery'obufumbo obutuukuvu simanyi kirimu oba mulimu ki oba mulimu ki oba mulimu n'obubaka bwa Ssaabasajja goonoomanya basse buli manyabo obudde bwagezere ebiringa bwe gange tebigenda kuba bingi olwaleero newakubadde tumanyi bulungi mu bulamu ti omuntu aba n'embaga bbiri eziri meeja mu bulamu bwe embaga ey'obugole ng'awasa oba ng'afumbirwa n'embaga nga bamuziika n'olwo lunaku lukka bwe tulina chance okwogera ku Nyanzi ebintu byonna byonna naye ate bwegamba kwogera ku Nyanzi bembadde ndowooza okumwogerako okuva olunaku lwe yantegeeza nti alowooza olunaku bagenda okwasa embaga nyinza okumaliriza mu butebe bwonna Mukama kuba nyinza okwogera ebbanga nnene sebe byaddeesigaliza njagala jasikuyozaaliza muganda wange okutuuka kukula lino webale okutuusa kitiibwa webale okukumiikiriza omu ku bakati baffe yabadde wano n'agamba Nyanzi emyaka gye egy'okuvubuka byonna yagifiirwa ate nga kituufu era Nyanzi olumu yali akola n'intabyo n'agamba okubeera pasikolo kyekimu ku bizibu byasinze okwesikanya infact tagenzikanya naye balikozeyo olunaku nga bapasikolo omusajja oyo yettika omusalaba gwaffe ffenna bamufiriza ebintu bingi nnyo semujagalana nekitusiima bingi nnyo nnyo oyakuba emigo gyawe oyawekolaba yayina evujjo naye nga emisango gyaza babonereza Nyanzi webalina emisango basaali naye temanyi nti enyange yenazza babonerezanga Nyanzi ate omwami olwaleero abaagala okunnenya abaagala okukusonja mu ddoboozi olumu bantya okuba nange bamanyi sirimwamu ne banoonyerayo Nyanzi ne bayitira awo sebugale kubeera kyobatondo babyogereko bangi aboogezi gife yes historically banange nofuba mu famire effe y'amaanyi bigamba abantu ne balowooza bwebalanakuwanye naye babawulira byafaayo nti butafaananako mu famire nyingi bife waffe wabayo wakati
musanvu okuva mu 1756 paka mu 1888 Bakatikkiro ba Buganda bonna baba mu layini yaffe babanga mu Ssekayima paka ku hapo yamalaku naye sijakengayo naye ate nze mu historia yange obulamu bwange nali nkula nakula nga byonna bimanyi nga byafaayo kubanga olw'ebyobufuzi famire yaffe yali ensiyaamu olw'ebyobufuzi zenakula mutakali obona bamusanyala bwakufa olw'ebyobufuzi twakula twesanga mu kifo lwaki oliwo takatalaitabe mu kifo bina twesanga mugeto so bano banyanzi ababasiki bayawe bebatesitinga ku famire yaffe ekyali bwakubayo nze namanya gyabakaayo era nakulaba amaliriza nga wano mugeto woli si kyoli mwali bamanyi okusinga buganda kyanaku tumukadde yatumirako omukyali naye yatukwasire omusajja olw'embeera y'ebyenfuna ze taata nali namulema si lwafujjo naye lwa school fees n'ankwasa mangu ate ne maama naye nemulema n'ankwasa nyanzi oyo samulema. So I can say without fear of contradiction, the contribution ya Nyanzi yali amaanyi nnyo mu bulamu bwange. Tewaffe twakula omuntu tumuyita baaba, okulya muyita baaba yawe enguze ne baatuguzaamu. Nyanzi lwakuba yafuuka kyamaanyi nga mutumira kyamaanyi n'enkwata ne twamuyitanga baaba Nyanzi. Naye ng'ababasiki eyajjangayo ekiboko nga Banyanzi bayize effujjo, Nyanzi eyajjangayo ekiboko nga tuyize effujjo. Olaba basobola okusoma si lwakuba nti maama yajjanga bikonyo si lwakuba nti tata yajjanga bikonyo naye lwamusajja eyo Nyanzi. Kati ate nze personally nze maama yankwasa Nyanzi from senior 4 paka bwenagenda ku university omusajja eyo yamuteerera kufiisi naye ate yakomawo yanjigiriza okukola nga ffenna nabagambye mubeera ne mukulu wammwe alimono beera ne mukulu wammwe nga bamonefu bisho enakuja kuba bamonefu webeera ne mukulu wammwe nga muyiiya nga mukozi enakuja kuba bakozi abantu batulaba eyo ikuba kungulu asooka paka kono dasa asembayo basajja bakozi era basajja basakisiirize. It's because of you, sir, and I want you to know that you recognize that and appreciate that. And for me personally, you took me under your wing. I learned to be a man by watching you. Nengi empisenongi nyingi kale nemuketo nenyigaendala naye njagala okwebaza obalina kibaso okuvamu olwaleero tuli wano ino Katonda twadde omukisa sibyogedde nga tukusiika naye byogedde mu kiseera ekyessanyu nga kino mu kiseera ekyokujaguza nga kino ekyokyebaliza Katonda webale tuwa mukisa okwogerako ebirungi nga nawe bw'oli otulaba webale tuwa musajja mulungi akwogedeko oli muzibu ye nze baganda bange wekisibokayana naye ojeko pasita ne banjo sikakayana na Nyanzi. It is very hard to live with Nyanzi, but it is impossible to live without Nyanzi. I want you to know we celebrate you. And on this day, Kabila Nandogede Lingi Nyo Kubama Kukiru Wampu Nyo Mama Wafi Yafa 1997 abantu kifwana katuze ali 15 boka wosi oyo taxi ngozali pamulika ino mwaka gumu mama yandika abaana 10 n'omu naye Nyanzi n'afuuka maama n'afuuka taata n'atukuŋŋaanya ku kibuga kuno ekibuga okimanyi ku ffenna tewali yafuuka mujuuju ku ffenna yali yafuuka mwonono yezena nabeera nekuko omubanda tubalaba mukokola ebirungi bingi nnyo ngate kirekiserabo nabeere omubanda naye sikuwebale tuwakyakulabirakubebale mulinginga by example finally mu byobufuzi zenali saagaliyanalyabufuzi ngababa
twawulidde bakadde bange boogera atabala tewabawulidde baba famire abapolitisha naye nabula maama agamba nti ebyobufuzi ebyatuusa famire abwe okusigala n'ogeyo webali ebyobufuzi era nali nabewala naye bwe wobeera ne mukulu wo ng'ate akusikayalenga nnyo olaba Nyanzi beyankola naye yakola bulungi nnyo bingi nnyo bimuyimiddeko omuganda wange bingi nnyo byenkola Nyanzi yasooka okubikola Nyanzi yasooka okuzanya ebikonde mu famire yaffe Nyanzi yeyali asinga eddoboozi ennungi mu famire yaffe temulaba kibiina n'ebyawe temulaba kibiina taxivalis oyo yali musician wa famire n'atukoleza kando yaffe ate yenandimbaga era yali politician mu famire n'atuinspiringa ate tetwajja tujikuba nnyo webagerera tutandika lugendo luno naye ate nebenayemukanyuka omubembeze kizibu nnyo abantu okukkiriza bino okunyakungaza ebibagambye mu kabaka kange tikuwa tuyigiriza bino byonna byonna webali kubeera wetuwaze you challenge me, you challenge everybody naye ate obwetuwazeeko nange buyigirako nnyo tukola sina mampaati tosobola kuzana nesitenye wakiki waki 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 that is the example that we gave so we appreciate that yakwagulu ambebaza bonna okwagala Nyanzi webale okujagalira muganda wange oyo natukiridde nebagala tebakusettinga akabakusettinga abantu abalala bindi nnyo ebeerawo ensoli zonna zonna zakola jagala zipendeke mbuzi ebirungi muwe credit because he has been a good man naye ate zitegeeza nti okola ensoli kiri wange yakubakulunga nebaza ttiimu gyetukola nayo banange mulabangalayitishaninga kunze credit yonna mugiwanze ensoli bwemba temunenyeza Nyanzi nenyalongoya bwemba temunenyeza Lugongoya nemunenya abalala soldiers naye si malayika leaders representation y'abo abantu bemulaba abafuuso bemulaba yenze abanyagizi bemulaba yenze so mwebale nnyo okutwagala mwebale nnyo okwagalana mwebale nnyo okwagalana siyana temulekerawo tugende maaso mbiraddala okulunga mubagamba muwase bakyala bammwe temuwuliza abantu ate temubeera na busobozi mumawanga muze mukiraba nti etwabayoka NUP kubanga ne muganda Museveni ngayagalaga ekyo kibiina ky'Abaganda era nakibuuza abantu bangi nnyo kakati ate eyafuna abali buffe bakozesa ate bo ne bagamba ekibiina tekyagala Abaganda so Museveni ne banne bakozesa abali buffe sabagambye basooke beeteeze balonde beekiringo kimu kyebababuzenzi ekirala muwaze bannange kubanga kitukwesa ekitiibwa tulina okuvunaanyizibwa okuteekawo ekifaananyi ekya Uganda empya nze nabagamanya abakyala abo bamaanyi nnyo balina influence nnyo byetukola naye kirungi nnyo okuba muno confidence waliwo ekintu kyebayita commitment ensitegenda kwesiga emanyi nga temanyi tiwaliyo omuntu omu akwesiga n'obulamu bwonna tosobola kusuubiza abantu nti ogenda kuyimirira ku nsonga nga tolinayo omuntu omu osobola kulemerako n'ogenda mu bujjude n'ogenda mu maaso ga Katonda n'olayira ngenda kubeera n'omu manyi tiwaliwo embeera y'ensimbi nange kenyini gye nayitambuze maze mukyala wange ono tugenda myaka emeka kati kuba mu mwaka gwa 2022 twayagalanira emyaka 20